kubalaba mwena abatulaba ku Kelo TV. Amanya gange Semakula Musa omuweereza wammwe era programu yammwe eyitibwa Semakula Musa Show. Mwebale nnyo mwena kubeerayo nga mutulaba bwe kityo n'olwaleero nyongere ne mbaleetera Haji Musa Sebunya. Haji tusanyusa okulaba ku Kelo TV era mu Semakula Musa Show. Buuza ku batulabe. Abatulaba mwena mu Uganda, South Africa, n'abo mu UK. N'ensi yonna kubanga tugenda tufuna comments nga ziva wonna. Musemakula naye nanywerezaako nanvuze emmotoka jangu hajoddeyo yogere. Kano ka topic tukeetaaga. Ningandi kale eyo contribution yaffe naffe gye tukola ki gye tuteekamu. Ino generation yammwe naddala abo abaana benjogerako buli lunaku myaka 25 okutuuka kwa 40 generation yammwe ensi yammwe mulina ogikwata mugitwala era kituleeta naffe tukole ki tubenga tukola ki nga tuwogera. Comments zammwe ze muwandiika mubaamu batono abakuvuma n'ogani bekagani musajja tategeera ndowooza mugwe wa ddalu naye ng'ekyo kyo tetujja kukola ki bukasita oyingira mu fumbiro olina okuteekinga hiiti eriyo. N'olwekyo mbalamusizza buli ali waali bwoli wonna mbalamusizza mu kiramuso ekisingira ddala obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kitegeeza nti obagaliza emirembe oba emirembe giddeyo yonna gye muli. Nabwe kikyo olwaleero omulamwa gwaffe tugenda kubeera nga tuteesa nti Uganda esobola okufuna akalulu akeddembe oba ne kabeera nga kali fair ne kabeera nga tekaliimu kukwatibwamu. Can Uganda have a free and fair election? Haji, ekibuzo kidda gy'oli. Uganda esobola okufuna akalulu akataliimu kukwatibwamu ne kabeera nga kaddembe ka mirembe ate obukulembeze ne buweebwayo oba yenayina abaayisemu n'abeerako mu ddembe? Well, ekigambo free and fair. Kubanga bwe tuba tukola program tulina abaagamba nti lwaki program temugikola mu luzungu abantu nebanga ya bonna. Ekyo kituufu nnyo naye fe abakulira Uganda neno zugimu zibaako zonna nziraba nti nno Museveni bw'aba ayogera eri abantu ayogera mu Luganda baminisita bonna Banyankole era bwe mpulira abantu kubanga Banyankole bambi bo balabye ayogera bwogezi bwati nomanya nti ki timunyankole bonna mpulira boogera ki boogera Luganda. Ekyo twakirowoozaako ne Musa ne muga nti no wange nti okuviira ddala mu Kampala okutuuka e Soroti boogera Oluganda n'okuviira ddala e Kabaale okutuuka e Kampala boogera Luganda kati n'okugenda n'otuuka e Nakasongola boogera Oluganda. Abantu b'engulu ab'omu North be batatira nnyo kuba nti bakola ki nti boogera Oluganda nga luli nnyo mu ggulu ne Mwaluwa ne Mulira naye paati eyo yo message basobola nabo kugibawa ne bakitegeera nti nno tuli ku kintu kyekimu kubanga ntera okuwulira nabo nga batandise okukola ki okwogera mu lulimi olwabwe nga kasukaali tukongereyo bakayimba mu Luteeso kyalenga ne bamuyimba mu Lukyoli. Kakati yo katusigale ku program etambulira mu Luganda ate nga bwe tumanyi nti Abaafrika bambi batunyaga obwongo tututira kwogera bigambo biwera nkaaga nga tetutateeka mu 13 byaki bya Luzungu. Kuba ogenda n'obuuza omuntu can Uganda have a free and fair election bw'omugamba omuntu akyogere mu Luganda era kikola ki kimubuzaabesinakola wanakola ki atagala n'ekigambo free and fair election. Naye ekigambo free and fair election twakitandise bwe tuti sooka obuuze kitegeeza kiki aji what is free and fair election? And fair kuba ebigambo biri free wulidde free and fair kati biba ne conditions. Elections okuba free and fair okubanga ziri za bwenkanya okubanga teziri mu kukwatibwamu nga Buganda teziri mu bukuusa
bano ngabana bano abatuleetera ebya free and fair election byava mu bano bazungu era ndola kyovola bigambo byatukola ki byatugaaniramu wabeerawo conditions nti nno omuntu alina okubeera ng'alina eddembe eryobwebange okugenda n'akola ki neyeewandiisa byoba kugamba free to register n'ogenda neweewandiisa olina okubeera ng'olina eddembe ery'okukampeininga olina okubeera ng'olina eddembe ery'okulonda pate yo gy'oba osiimye olina okuba ng'olina eddembe ery'okulonda omuntu gw'oyagala okulonda olina okuba ng'olina eddembe okuvuganya okubeera mu competition olina okuba ng'olina eddembe okwenyigiramu bye bagamba free to participate, free to campaign, free to consult, free to register, free to vote, a person of your choice and a political party of your choice. Kakati ebyo byonna byonna ezo ziba ki ziba conditions ezo ganti omuntu akola ki kisaawe kirimu tekirimu ki binya temulimu bakuba bikuuli watali muki watali mupiira kubanga ebyo bano bamuseveni bikuuli bakuba bikalu nawe watali mupiira bakubirawo ki bakubirawo ekkuuli kakati tenodda kiki ekyonoona free and fair election what destroys it eteeka okubanga is without intimidation, without harassment, without staffing, without bribing. Ebyo byonna bagenda bakola ki babiteekamu tebajja kubawa ssente kubagula tebajja ku announcing results tebajja kulangira results nfu ne bagamba nti boke muganda waffe Kigundo avuddeyo agamba nti Museveni awangulidde ku 6 nti ibiri ludda wanti anti ffe twatunuddemu nga yakafuna 56 awangudde kati election batiri ki teri free ulide kati kirala notuuka ku mbeera eyaki electoral commission yennyini electoral commission independent kubanga ogenda nolaba IEC Independent Electoral Commission. Wano bannayuganda bajja kugamba nti eteeka erya election balirese muki mu parliament naye parliament eri free kakati ku kigambo free and fair election okuddamu kyekugamba Uganda esobola okufuna free and fair election ku ssaawa eno nedda bugamba nti nedda lwaki ekijigaana kubanga zezo conditions zenkuwadde era bwe kiba tekiriwo esobola etya okufuna free and fair elections exactly era gye tujja okugenda ekyo kyensosa okuwa ekigamba nti nno electoral commission erina okubeera ki independent sooka otunuulire constitution ya Uganda ze nagisoma about 20 years ago oba weyefulumiraawo Constitution ya 1995 yali yakafuluma nengisoma as a matter of fact nali ku US Air ugenda mu airport no stopping nali ku trip oba nali ngenda naye nenfuna chance nenga ekitabo kino kanjikole kikanjisomere ku nnyonyi naye eno wotandikira nolaba preamble constitution etujjukiza gye tuvudde according to our history and the past biki nolaba nti abasajja baali bagitandika yali muki amagezi bwodda wakati awo n'otunuulira systems kubanga abawandika constitution of course bagenda bagijja wano neya America yennyini bw'otunuulira Bill of Rights okuva ku esooka okutuuka ku namba 10 nazo ziva mu Europe so naffe bino byetwetekamu 48 hours nga bakutese mu kooti biki ebyo byonna obitunuulira nga biri awo of course bikopaana nawole bagatta kakati n'otuuka ku nkomerero yaayo ekyo kyekyamalamu ki amaanyi nenga kino sikyaddamu kukola ki kukisoma ekyamalamu amaanyi kwe kutuuka kwegwera eno nga eyogera ku NRM system of governance exactly nengamba constitution bagiteekamu muti pate emu kakati fena mu kubuguma of course ekyo nze nakirabanga kifu kubanga ffe twava ku Museveni nga yakamala emyaka 4 gye yatusuubiza okuba mu buyinza kakati bw'otuuka awo n'otunula nti ne governance eya NRM nze mu bwongo bwange
eyo constitution wadde baga nti beetooloola mu nsi yonna ne bafuna ebirowoozo by'abantu endabikira yali geared towards one person and one party kubanga tunulya constitution za Uganda eya 1995 njirabanga constitution ya Museveni ajja mu kyayagala n'ateeka mu kyayagala bwe ntunulya constitution ya 1967 yali Obote ajja mu kyayagala naye obuyinza bwonna nze commander in chief siwawaabirwa sikola biki byonna n'abitwala constitution gye ndowooza nti constitution ya Uganda ya constitution 1962 kati constitution kiba kintu kikulu nnyo bwano baga ntugenze mu parliament eriyaani avotinga parliament egenda kuyisa tteeka ki kati parliament bwengitunuulira n'amateeka ge baagala okuyisa okimanyi bulungi nti nno ndowooza Jjuuko ne Ssempeebwa be baawaabira attorney general okay babenga bakola ki kubanga kooti yabagamba ekyuse amateeka gaki electoral commission naye amateeka gwe bagakyusa nga gakusibira ebweru onna akola ki kuyinza okuba Museveni atudde ng'agamba tyo awo wenjagala mugende mukyusa amateeka nga bakugambye nti okwesimbawo oteeka okuba nga obadde mu pati okumala emyaka 2 abasajja obamanyi ba psychophanti abasajja obamanyi bipapula ebiri mu kimu parliament bivootinga buvootinze ekyo bwe kiba kinaayise kiba kiyise ajja kugamba ate kaakati mwe mukaayana ki mwaŋŋamba tukyuse gundi amateeka sinze nagalonda parliament ye yakola ki yagatulwa kakati bakugambye nti tojja kusimbawo nga kino tojja kukola bwe kiti tojja kukola bwe kiti bayinza okujja n'ebintu bingi kubanga tetulina political will abasajja baga ntwagala okukyusa otafiire yakugambanga ki otafiira nga nti we don't have the money naye balina sente ze boononera ku bintu ebiki ebirala ebitali mu ki magezi kati okitegeeza tewali political will ate n'ekirala okulonda ni electoral commission elected by ani Museveni njagala kubuuza gwoyinza okusikira kitaawo ng'akyali mulamu akati ye Museveni yagenda neyeetumatuma ebinnya bino nze taata nze jjajja nze Ssaabagabo ye kabaka wabakabaka kitegeeza kabaka tebamujja mu buyiza nga tannafa kati ebyo byonna byazze yeetumatuma kati ne constitution ne electoral commission eri geared towards an individual teri geared towards the country tewali political will kakati kyokugwa omutawaana oguliwo buŋŋamba nti election isobola okuba free and fair ekisobola okuleeta elections okuba free and fair number 1 kutunula mu constitution eno ng'erina political will y'abantu ng'eri geared towards electing any person ekyokubiri kujjawo government yaki ya NRM newabanga nti the electoral commission is free cannot be bribed and cannot be directed by one person. Yeah, kakati tusobola comparing other system because systems Africa almost zifanagana. Nti kyogedde mayenda kikubuuza nti wotunuulira electoral commission ya Uganda appointing authority President Museveni yatunula n'agamba leero musonda bikidde bulungi gwe obeera gundi. Do you really think electoral commission eyalondebwa President Museveni asobola okuvaayo enkya n'akola ebintu nga going against President Museveni in a system like system ya Uganda? Anti kyekuba itasobola kuba tusobola kusikira kitaawo nga kyali. So kati how do Ugandans go about that? Kiki kye basobola okukola? Okay, kino era kyetutera okubeerako buli ssaawa kubanga ku kaseera kano agenda eriwo kukyusa gavumenti yani Museveni. Ayagala tayagala alina okugenda baani abasobola okumuggyako masses za Uganda baani abasobola okumuggyako mmwe ze binaku nkiteeka wammwe fetuli bazze abaana bavubuka mmwe abaana bavubuka mmwe mulina okuggyako ki Museveni kaakati ekikulu kiri kimu tutaleetamu malala kuwuliriza kubanga muli united kubanga ab'emirulu bangi abalina emirulu bo bali awo bangi ojja kutunuulira ku bano bano abasajja bano bazze batusiba ki batusiba kantuntunu oba batusiba bula nga bagenda bakola ki
bagenda balimba ki bagenda balimba jukira Kofi Annan yayogera ekintu kyenayagala. Kofi Annan yagamba nti agenda na meetinga mugenzi yafa musajja atu secretary general omunaggana yagamba nti agenda na meetinga ba president ba Africa ng'abamu balina pride nkugamba nti nonze bakayanani asinzo exactly I am the longest leading president in Africa. Nebakiraba nti a badge of honor to stay in power that long. Naye musajja ekiwunzika bulungi nakugamba nti no aba Africa tubadde very tolerant to these dictators. Aba Africa tubadde respectful to our leaders. And as we are respectful to our leaders, these people have abused us. Bajja ne tubalabanga ki ab'ekitiibwa. Tujja ne tubalabanga ab'ekitalo. Tujja ne tubalabanga bannannyini nsi. We have been tolerant, at the same time we have been respectful. Bano ba-abusing eki? Our tolerance. But they also abuse their respect we have given them. Now, we have to stand up and take them head on. Chovola intife tujja oli agenda nakugamba muganda ange yampeereza kagundi naga nti no ndoza yalage advertisement yo ngeri kugundi naga nti muve ku Museveni muveeko ne mugamba nti nkobo olire nti kasita mukwano gonyo mukubire simu muogere mutese olide atereze ensi okitegeera kakati eno fa ababeera mu ngutwogera mwogera tulina okubanga tusigala twogera okukola ki abasajja bo bakitegeere nti abantu tubalabule tubabuulire nti muli tolerant mukoze eki mutoleratinze nnyo mukkiriza nnyo abasajja nga bali mufugabbi ne bakola ki ne bagaanirawo mu respect gye baagibwa gye mwabawa baagikola ki abusing bakimanye kati okusomesa kunini nnyo kuba tumaze emyaka 30 ng'abantu babasomesa kusirwala tokwestioninga wulidde kututiisatiisa wulidde kati tunuulira bano baani bano bajeno Bakatumba Wamala Batumwine Bautafiire Basabani bo bamesimanyi banya awulidde bavuddeyo ne bakola ki ne batandika okutiisatiisa ki bakyaligonza ne batandika okutiisatiisa ki abantu kati abantu beno babo bakifuula tutunuulire bwe nkubuuza nti Henry Ford ne Museveni baani abakoze ebintu ebisinga obulungi mu nsi. Henry Ford ye yatandikawo a company era ye founder wa Ford emmotoka zituvuga Henry Ford balina ebintu byebamuwandika ku bingi byali tayagala byeyakola nakati emmotoka tukyakola ki tukyazivuga. Henry Ford yakola revolution ya economy nakati basajja tukyayongera magezi gaabwe gakola ki kugatwala mu maaso. Kati n'otunuulira Museveni ne Henry Ford nga nateesewo ababiri mpuliriza Museveni yatta abantu eruweero bangi, Museveni assa abantu, Museveni akyatta abantu, Museveni abbe ssente, Museveni abbye ensi, Museveni ayonoonye Uganda. Naye kiki kye basigala batubuulira ne bajjenowe batubuulira twalwana naye Ford yakugamba nti no the old should be laid away decently. Babajjewo mpola tupreparing a new generation. Kakati ngekyageza kukugamba nti yenjawulo between revolution and progress. Bano ba Museveni bakyatubuulira ebigambo revolution bebaga I'm a revolutionary fighter. Bye ebigambo bya Saddam, bye ebigambo bya Gaddafi, bye ebigambo bya Mugabe. Buli muntu yenna akugamba nti revolution bye ebigambo by'aba Egyptian. Revolution byonna bifu. Abantu bakyatubuulira nsiko. Kati twasaawo eno tubuulira bya nsiko tukole ki? Twalwana. Myaka 30 batubuulira kukola ki? Kulwana. Ate naffe ne tukola ki? Ne tuba tolerant. Ne respecting. Ne tukiwuliriza. Okay. Haji. Kakati
still tukyali ku ngeri Uganda gyesobola okufunamu free and fair elections. Tukyatunula mu system ya Uganda nga bwefaanana. Olwaleero mu kulonda okwo konna okuyise tulabye nga amagye ne police bibeera so involved mu kulonda. Mu bannayuganda nga batikilowooza balina essuubi nti basobola okufuna free and fair elections. Nga president era ya komanda nti omuwooku ntikko w'amagye. Ya appointing authority waba police n'obabaki. Tukirabye nti mu bifo ebyenjawulo tulabye abapoliisi abavaayo ne bakuba abantu, tulabye abamagye abakuba abantu. Actually, instead of okubeera nti bali laid off, babeera promoted. Twakiraba ku Erelu yatta yakulira okutta abantu b'e Kasese. Tukirabye ku bapoliisi bangi nnyo, tubalabye ababadde baterrorizinga Besigye, tubalabye abaterrorizinze Bobi Wine, n'aba opposition figures abalala. Tubalaba nti bongeze ranks babatuza mu bifo by'amaanyi. Nga tukyayina institutions bwezityo eziri partisan actually, because we've seen them nga bakuba abantu. Twalabako ka video nga abapoliisi bakuba Segirinya, empingo abapoliisi amukuba ebikonde, ne tulaba abapoliisi nga bakuba abavubuka bali bambadde t-shirt za people power, nga bali mu police custody. So nga tukyayina institutions bwezityo, free and fair elections zisobola kuvaawa era kiki abantu kyebalina okukola kwekyo okulaba nti bawa overcominga ekintu ng'ekyo. Because amagye gakyaliwo, poliisi zikyaliwo, okulonda wekuli ate tubalabye nti balina side. Wenatandikidde temukola tuddeyo. Ebintu biri bibiri. Ekisooka Electoral Commission kubanga ekoze eki eri independent. Efuukite independent nga mugijjeyo ne muba n'eri neutral. Eri neutral ejjetya anti kakati kikino. Ekyokubiri kugirawo ddala gavumenti yaki ya NRM. That's the fact. Kubanga tuyinza okuyita eno neno tulowooza tusobola kijja tutya tetulinawe tugenda kutuula kutuusiza kubanga kino kyekinziza ku Kyagulanyi. Kino kyekinziza ku mwana oyo Kyagulanyi kubanga courage yatunuulira ensi gyeraga. Nalaba okay what vision y'ensi eno yeriwa simanyi kuba vision buli muntu aba ne vision ye. Kati bw'oba ne vision, you act on that vision. We're acting on that vision. How do you act on the vision? You act on the vision by mobilizing people. Kati bw'omola okumobilizinga people olina okufuna path. Eyo path gye twogerako yoyo gundi gyakugamba ni Henry Ford. Muve kubiri ebikadde twalwana. Muve ku bano bakatumba okubatiisatiisa tujja kuddayo mu nsiko. Muve ku Museveni mbu nja kubananga iti bwe mulondo obubi mumanyi nja kuddayo. Museveni addayo mu nsiko tumulabe bwakola ki bwadduka emisinde bwabuukabuuka. Kakati awo wonna ogamba nti kati awo nno kiki ekiba kyetaagisa to realize that dream. You have to dream. Omukazi owani omukazi wa Liberia muzumanyi yasomera Ellen Sirleaf Johnson Sirleaf yatugamba nti if your dream cannot scare you then that dream is not big enough. Awo empeera Kyagulanyi credit akugambye nti bw'amala okuwangula ekyaddondo n'aga nti abantu bonna bano bali wano ku lwange n'abaga nti kati sijagala ku dreaminga katono nnyo saagala kumpa wa minister njagala kiki ntebe y'entebe actually yakirangira n'agamba baby nti I promise you I will make you first lady. So that is a big dream. N'atakomaawo n'agamba nti omusajja tujja kumugyayo mu ntebe gy'akola ki gyekyanga kyangira owulidde baka kigambo kyayogedde nga kirema. He has continued to say that which means dream ye ino kuscaringa bwe bate kuscaringa siki sinene. So people need to dream of those big things. Kakati ye generation yamu mu kifo ky'okugamba nti ojja kubeerawo bakole ki bakuwe sente bakuwadde akasente kati nkoze eki ngenze mufo ky'okubeeraawo nti tunadda kukola ki kate ku discussinga bintu bitakwatagana omuno minisitule Mukiga
eyazze okwogera ku byabakyala okugenda mu nsiko kati ne tubeera okwo nga tuweereza ku media buli omu kyaliko bakitukededemu akayimba bakoze that is diversion batubuzaabuza dream tutunuulire oyo omwana Kyagulanyi dream gyakugamba nti fe twagala kugenda mu state house ekyo kyogenda mu state house with the election ezo gyentunulamu nenkugamba nti omanyi challenges zo mpitirivu road blocks zo nyingi electoral commission teri independent now tuba tuddawa tuba tudda ku mukyakazi waawa we Kenya omukyala bamuyita ani oyo Wangali simanyi Mathai yine yakyogera bulungi yakugamba nti you cannot enslave a mind that knows itself tosobola kuteeka bwongo mukejo banomufuula obuddu you cannot enslave a mind that knows itself. You cannot enslave a mind that values itself. You cannot enslave a mind that understands itself. Obwongo nija kukisembezo wano tunakimaliriza wali wammanga. Obwongo kintu kikulu nnyo. Kubanga bw'otunulira kati bala basajja ba South Africa. Ba Mandela bakola decision ne babeera mu komera emyaka 27 paka bwe yavaawo kati tumupraisinga naye wali bamulabanga ki nga criminal ne Martin Luther ngenda kwongerako Martin Luther bamusiba emirundi 29. He was in jail for 29 times. Naye at the same time in 1956 omusajja bamuteeka ne mu jail because nti avuze motoka 30 miles an hour mu 25 minutes zone. He was 5 miles over. He went to jail in 1956. What did he? Nayenga hakati today we glamorize, we praise Martin with the leadership. Bali bamuyita mu communist, bagundi bano Mandela bamuyita terrorist. Stephen Biko naye wa South Africa naye yatuyamba yakugamba kati ngiye kuganti being black is not a matter of pigmentation. Being black is a reflection of a mental attitude. Ulira kakati nakuongera nakugamba nti nno weapon esingira ddala amaanyi ku oppressor is the mind of the oppressed. Kiteke Uganda omanye ebintu bino oluusi ogenda oyogera oyagala obifunza obuze kuki okutegeera kw'omuntu wa bulijjo naye omuntu bw'akukwata obwongo mind yo n'agikwata akukozesa kyakola ki kyayagala kyetuleeta ano tubeera buli lunaku olangira nti ire mwe ngati mwete mubakambwe nnyo tetulina bukambwe bwonna bali abasajja baatuviolatinga dda kakati time yeeno okugamba abaana baffe bannaye bwe munaasumagira nti bano kye baliko kyekyo babaagala awo we muli bali comfortable kubeeraawo nga muzina mazina bali comfortable kubeeraawo nga mubeetinga bali comfortable kubeeraawo nga muli baavu nga mufukamira muzeeyi ebyo byokka bye bakola ki bye baagala kasita omuntu akwata mind yo kati kye tulina okugaa nti abantu banenga abantu remember a mind wano abali mu diaspora nammwe ffe ffenna yeeyo kiki kye tulina okukola kugaa nti no ofunye ttiimu yo kudda mu byalo eyo gye muva bw'oweereza ssente ne message bw'oweereza akantu ne message mukole bu sales owulidde obw'abantu naye ng'ekikulu ennyo kiri kimu nze election sizirinaamu hope nene era sirowooza ku mmanduso kuba abantu baffe tebannaba kubeera prepared kugaa nti bajja kuyimirirawo time yeeno opposition parties ezibakayanira nayagala kifo kyo nayagala kifo kyo nayagala kifo ki babivuemu babeere ku vision emu yakusooka kugaa nti electoral commission 1 eteeka okubanga eri independent ekyokubiri gavumenti ya Museveni erina okudda ebbali bakole transitional government that will be with a free and a fair election. Oliakugamba ngu kiri impossible nange kyemaino tekisobola kuba impossible. It's the will of the people. So how can it be possible bakikola batya? Abali Gashumba yakugamba manya abantu abo bagenda ne boogera
ne tubabuukirako ne tubavuma Obunyarwanda ne tubabuukirako ne gundi bwayogera ni Kalisa ebamugamba we bamugula dda ayogerera Museveni kanimbeerawo nga buli muntu yenna yina tukola ki tumuwaanyisa naye nga Shumba bwe yakugamba nti banna nti abantu bwe banaabeera 1,000 wulya yagamba 1,000 ti bajja kuleeta ki tiyagasi bwe banaabeera 1,000 bajja kuleeta ki magye bwe banaawera 1,000,000 amagye ganaakola ki gajja begatako. That's the truth. Nga buli lunaku bwe nkugamba nti Uganda terina capacity emanaginga rebellion eve Karamoja etuuke Kabale. Ne gundi yakyogerako Jeno Tinyefunza. Jeno Tinyefunza yagambako nti government ya Uganda teyina busobozi busobola kuba bannayuganda bonna nga bazze ne baweranga miliyoni emu. That is the message we need to repeat and hit and hit and hit. Abantu bakimanye nti knock out that fear. Fear kuvuemu mind yokuba nti eri enslaved. How can they do that? Chani asobola chikola na chiteka mu bannayuganda. Ati Kyagulanyi akola ki? Kyagulanyi cannot do it alone. Kyagulanyi kyaliko is leading that movement. Kyagulanyi they are the same people now that they decide bwe balabanga parliament byegenda okuteesa byakasasiro byakutubuzaabuza byakublocking abantu byakubba bululu ate wulidde announcing results ze baagadde kano ke kaseera all those opposition wulidde banono tugenda twananagana ne Besigye akugambye nti bwona pushing I'm going to push you back. Well, this is the time when if you want to push me I'm going to push you back. Katono nnyo banange mwena abali abatulaba wano ku Kelo TV era ku Semakula Musa Show. Program yaffe olwaleero ndese Haji Musa Ssebunya. Haji Musa Ssebunya currently akolera mu Homeland Security wano mwes ate nno tayagala nnyo nkyogere Haji kiyinza okukubya emigo no Haji nze ndi munnayuganda ndi ku program ya Uganda munnayuganda naye ekikulu si kikyoli akatalekeka Haji kiki tusobola okukola exactly Haji akatalekeka okwogera kubanga nze sobola kwewayiriza nti nkola mu Homeland Security kuba sije nkola ki ate gwe nchikuteekawo nga gyokola still kisigala nti gyokola ki dho olwaliro tuweze kwogerera yo kigasa Uganda ngolowooza naye nga tugenda mu maaso olwaliro omulamwa gwaffe tugamba nti Uganda esobola okubeera n'akalulu nga kaddembe ka mirembe ate nga kali kabwenkanya siwe kiri can Uganda have free and fair elections? Haji agezaako tumulunguliramu mu ngeri emu oba endala kisoboka oba tekisoboka bwe kiba tekisoboka kisobola kitya okusoboka. Haji tubadde tukyayogera nga ogambye nti Kyagulanyi agezaako okubeera nga motivating abantu agezaako okulaba nti aba sensitizinga okulaba nti ki bebeereramu. Olowooza ekyo si kyekimu ku nsonga ezaleetera Kyagulanyi obuzibu okubeera nti right now tasobola kubeera nga staging any show because of ebigambo byalinga ayogera. So bwe kibanga Kyagulanyi takyasobola kubeera nga staging show kitegeeza Kyagulanyi takyasobola kufuna mukisa gubeera wali bantu bangi other than Kyagulanyi oba waliwo embeera yonna esobola oleeta Bakyagulanyi abangi abantu abalina mindset nga ya Kyagulanyi kisoboka kitya? Era kanzireyo nkimulungule bali bonna bezize enkuwa Mandela Martin Luther ono omusajja omukyala Salif Ellen Wase Liberia Wangari bonna bwogenda obumaliriza ekintu kyabwe kikka ku mind oga si kyekyaleetera Kyagulanyi obuzibu. Kakati Martin Luther betuwaana bakugamba nti the ultimate measure of a man is where they stand during the time of controversy. Kitege kimulungule mwawo omuntu okumupima okupima omuntu oba obusajja si kityo obusajja kijja kulabika okupima obusobozi ng'omuntu woyo omuntu wabeera mu biseera ebigamba nti wayi wali tewayitika ebizibu so si wano woga nti wonnanga kafeto weetuli owulidde buli mutiitizi yakubye endulu eri ekwese n'akola ki n'aba wansi mu kitanda bano omusajja n'alwana yekka naye nayagaa nti wayi mulirwana wange bakola ki bamutta
kankwate jinja kankwate omuggo kankwate ki tugere tukole ki awo wopimira obuzito bw'omusajja kakati bwe bwogamba nti tisi kyekyamulekire ekizibu Kyagulanyi ali ku moto ya Martin Luther nti the ultimate measure of a man is where they stand bayimirirawo ku kaseera kano akakugandi wayi bigambo biwunye bakuba essasi limu abantu bonna ne bakola ki ne bagwa wansi ne badduka naye abasajja ne bakuba essasi abawala bontugambira bati balwadde ba mitwe olide Allahu akbar bwe batandika Allahu akbar bakuba amasasi bagenda mu maaso omu bwagwa wansi ne bamusitula Allahu akbar ne bakola nga bakola ki bagenda mu maaso naye wafu bona bona bajja kubuuka kulaba Kyagulanyi kuba muno jejejeje ne bakuba essasi limu ne batuddeko emisinde kakati kyekyo ogante kyaleetera Kyagulanyi ebizibu si kyekyo yes kyekyo Bakyagulanyi balina okubeera abangi kyova nakugamba last time nti tetwagala Kyagulanyi bwagwa bwappa mwenamwe ne mukurambulinga bwe batwala Besigye eruzira ng'abantu basirika bwakomawo ne mujja nga mukola ki mubuukabuuka lwaki mentality gye baateeka mu bantu ey'obutaba ntino ekintu kyabwe bakinywereddeko era banyiivu abantu ndowooza tebannaba kunyiiga bulungi ngenda comparinga nnyo ebintu bya Uganda to America oba n'ensi endala ezifunye revolutions bano abaawano mu biseera by'aba Martin Luther bakikola batya because Uganda abantu abali ku opposition bafayinize challenges nyingi olwaliro singa bawegendereza mu system eya government ya NRM abantu bonna nga baavu abantu tebalina ssente whereby nti buli omu ayitibwa n'aweebwa ebbaasa just recently yesterday ka video kafulumya omukyala Catherine Kusaasira nga bakutte ssente ne banneebe bagamba ffe ssente tuyina biki webito ebito mu system ng'eno ng'omuntu alina ssente wezito bamuwa ssente nnyingi wezito mu system ng'eno nga president anoonya abantu abali ku lusegere lwa Bobi Wine nga bamayinja nga bonalaba waliwo omuyimbi oyo ow'eggulu bantu bangi bazze ayita n'abawa ssente oba n'abawa ebifo bangi ono omukyala bangi bowuliddeko nga bakola ki ajja abajjawo mu system ng'eno ng'abantu baavu nga waabwewa ssente asobola otunda omwoyo Kyagulanyi ne ttiimu ye oba n'abali ku opposition basurvivinga batya because enkwe ziba nnyingi just because of money just because of intimidation njagala okikomparing ku mulembe gw'aba Martin Luther oba ba Mandela oba ba revolutionalist bootegeddeko how did they survive embeera ng'eno because I believe nedda byaliwo okay mani era ebyo bitumalira ebiseera we are spending too much time on people that are really irrelevant Mayinja okay alina abantu bameka simanyi he's not been blessed he's just jealous of ala nsaalwa abantu bani omulasta naye agenze nange nsobola okukola ki okikola kabe gundi ono mutabani wani wabidandi ene abo bonna kakati omuntu emyoyo gwe bawadde ssente bamuwadde emyoyo emeka kite eyembeera ginoga nti bannange obusente nze mbuyita busente olidde kubanga lwaki million 600 it's okay bwe bagitomera eggwawo naye enyini sobola ogitomera ipu aye mukyalo ne bagitomera n'eggwawo olidde kakati ekyo omuntu omu babiri basatu bana nze sirowooza nti nno kubanga buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka alina okujagala omuntu you cannot ekigambo kiddayo nti tosobola ku enslavinga mind ya muntu ategeera ku his value yeki weemanyi kati bw'oba weemanyi weetegeera omanyi kiki kyona ekyo kyokka kirina kyenga nti omulimu munene nnyo free and fair election tesobola kuhappeninga ku mbeera eriwo naye ate free and fair election erina okuteekenga determination yeeyo abantu balina okubeera courageous to be courageous one you must be patient you must be determined and you must be persistent kirina okuteekamu omutwe omutima n'olubuto byonna you must have the heart the head and the stomach kube si byamu
Kyagulanyi singa bamugulayo balina sente zonna zibakuba obukubi ne bagamba nti bajje bano bakugulire ennyumba bakole ki. Why has he said no? Kubanga alina vision. Abantu bonna aba Africa bazze batuukayo abajja waggulu bakola ki. Kati tulina okunoonya strategy kyova olaba bano abaana ba people power. Simanyi oba ba NRM be bagenda bavuma bano abalala abakulu be bakola biki bano tetwagala Besigye tetwagala bamugisha muntu tetwagala baki. Nze ina kino ngenda kukyogera abantu bagamba ate Hajji abuze nnyo. Ni bwabanga Mbabazi nga yalina okujjawo mu 7 mu transition. Tunuulira Angola. Angola omusajja wa Angola yakwata president n'amweterawo. Owulidde? Omuntu buli lwamala okutuula mu ntebe nga binaayisa bwe yatugaa nti entebe ekola ki? Ewooma. They become too bulky okumushouting out of that chair. Kati omuntu ne bwakugaa nti okay time Museveni nti bimuli bubi Kyagulanyi amuli muki mu mbiriizi Kyagulanyi amunyigiriza amagumba Kyagulanyi amusongodde olutwe kati lumulinga ennyondo nga nti waye kakati no Mbabazi twala abantu bano. It's okay. Transitional government creating electoral commission kubanga time is on our side, on your side. Tell you side here. Time is not on Museveni's side. Museveni is 80 years old. Abuzake myaka tumanyi. Okay. Mubaina kinana mbonsa kinana whatever years. Emyaka kinana gyalina. Abuzake myaka emeka. Tunuulira abantu bonna abamusingako emyaka 10 bali ludda wa. No, is Kenneth Kaunda president wa president awo. Kaunda yali wazana. Yalonda. Yalonda munne wa deko. Owangola. Naye munne gwe yalonda na nti tunuulira Angola. Oli yalwamu nnyo n'agamba nti kanonde Ssemakulu ono omusajja wange ono muteekewo. Omuntu bw'atuuka eri n'atunuulira masses of the people. What's the will of the people? Naye kennyini alina life ye gy'alina okulwaninga. He is surviving beyond you. Owulidde? You look at the environment. What does the environment call for in Uganda today? Change. Revolution gye boogerako yaabwe yali ya mu nsiko. Eno revolution ya .com eri kuki eri ku street. They are looking at you. They need jobs. They need to be employed. They need you out of office. Kakati gino byogamba mbu baaguze mayinja. Mayinja is okay. Ngoli bwe yakugamba nti mayinja erinnya li mayinja bajja mukuba mayinja. It's fine. It's okay. Bajja kuba mayinja. At that time should come whereby people have to be harsh. Ngabena kugamba nti emyaka 34 nga Museveni ayonoona ensi eyo walina okujja omuntu n'omukono omukambwe nnyo. Wulidde? Bwekuba yakutta abantu ng'abo bonna ne babasimba buli eyabba ssente nga China bwekola. Kuba omanyi China abaabo ebatemula naye bwetuuke wafate n'ekyekola ki epromoting corruption. Kakati bw'oba watubbako ssente kuteesa otafiire buli muntu yenna alina ebikwakkulizo mukimanye nti we will hang them. They have to be hanged. Haji nga tukyeyongerayo banange ensonga tugezaako okukubaganya ebirowoozo ddala Uganda esobola obeera n'akalulu akali free and fair. Ngenda kwongerayo Haji nkulaga ekintu kino. Just recently URA yavuddeyo negamba nti abantu abagenda okwesimbawo bagenda kuddayo babeere nga bakebera emisolo gye bazze basasula. Tekibangawo mu history ya Uganda. Olowooza kiki ekireeta kino? Because bintu bingi ebisobola olemesa free and fair election. Ekyo hajoloza kiki kireeta. Ngenda okuzaayo ko n'emabega nti just recently ndoza like a few weeks back or a month back abantu bwe baba bagenda okwesimbawo usually mu Uganda omuntu oyo yenna akkirizibwa ogenda n'akola consultation meetings osegera na consulting abantu ab'enjawulo. Twalaba President Museveni ng'ali eruweero ne tulaba Kyagulanyi nga bamugaana okukola meetings ezo. To the extent ne police yajja n'etula n'egamba kye twakoze kikyamu. But still they are not allowing him okubeera ng'akikola. Wali kiki ekyo ddala bintu era ebimu byolaba because free and fair elections zitandikira mu consultations. Because ogenda kwesimbirawo baani bota consulting. So nga tukyali mu mbeera bwetyo biki era nkyakubuuza kiki abantu kye balina okukola. Now for the case of like Kyagulanyi
ayina kukola atya n'abantu be n'ekibinja kye ekya people power bana bamuwagira okulaba nti really naye abeera treatingibwa fairly because jeno muntu yakkirizibwa singa obojjukira jeno muntu era agenda owandiisa ekibiina kye yakkirizibwa n'agenda n'akola consultations ze why not Kyagulanyi anti Kyagulanyi akugambye nti kisinde it's a movement it's not a political party it's a unification yaki y'abantu bonna buli Munnayuganda owa NRM owa DP owa CP owa ani ntiji yaki beeyitaki bonna kisinde kya people power kakati bibyo nkugamba nti batwala mu electoral commission bano amateeka ge batwala mu parliament tibagenda kubanga Jjuuko nani ngoba ne Sempewa bibawaabira Attorney General kati bagamba okay kintu bagenda kiteeka mu parliament naye parliament gye bakitwala eriyoki tubi baba bateesemu bana abane babironda ate munabikola kimunabijjamu bayinza okuga nti tosobola kwesimbawo nga toli kibiina bayinza kwesimbawo tusooka tunuulira emisolo gyo kakati ebyo byonna byenkugambye nti bali impartial electoral commission eri impartial time eno tosobola kufuna free and fair election mu Uganda kyova olaba nti omuntu okuga nti agenda kuyingira kalulu nkalaba nga kazibu nnyo kubera abakugamba nti aji leka balonde tujja kufuna emanduso nze emanduso ya Uganda sinnagiraba ku baana betulina abaavu bebafumbira omuceere ne bagwa mu sepiki bonna tebafumbye omuceere obukofiira abasajja ne babukweka obumyufu ne badduka bonna ne bagenda bakoleki bali omuceere kubeera nti okoleki enjala ebaluma because of poverty eyo ensi Museveni bwe yagiteeka wajagalira kakati nonga nti mugenda mu election tikakati bano bazze mu parliament bateeseza amateeka bateeseemu ki bwe bakuganja abo bapate tenaba kubeera registered for 2 years teweesimbawo obanga pate yo terina kino ne kino ezo conditions bw'otazimeeting baba bakukubye technical kati kiba kisigaddewo okucreating a free and fair election mu Uganda be bantu okubeera ku civil disturbance civil disobedience ulide n'okugamba olunaku olumu ngani bugandi tinyefunze ekyoge yes yagante bantu banagenda on Museveni nabakola ki can he kill all the people? No, he cannot. That's what he said. That is exactly what I keep on saying. Nti abantu bwe bava from engulu ekalamoja okutuuka ekabale ne bava enebbi okutuuka ewa egundi embala nga bonna bakola ki badimaaninga muveeko bajja kuvaako gashumba byakugamba nabyo bituufu 10,000 babakuba tiya gas omutwalo babaleetera abasirikale emiliyoni abasirikale babajoyininga. He's right. Another thing. Mbaddeko mbululu bwe Uganda. I think we mbaddemu active bulinganga buna obasatu. Ba milioni eno besatu. Naye kyenda bakuba na Uganda nti we bajja okulonda. Abana Uganda basobola okubulwa just olunaku lumu. Lwe basobola okusacrificing for their future. Just okutereza future yabwe yonna. Omuntu asobola okulaga nti tayina budde obudde bokka bwayina zesaawe mwe yokulonda oyo nno yaba kuyambye nnyo omulala tayina na budde bugenda kukola ki kulonda naye nga ate kino kyagaana okulonda oba omukulembeze gwagaana okulonda enkyo omukulembeze yena gwe bagenda okulonda yagenda omusaako omusolo ogugenda okulya n'essente ezisinga nezeyakola olunaku ki lumu so mu nsi nga Uganda ng'omuntu agenda n'asula busuzi akalulu n'atambula n'agenda president n'ekibiina kye kya electoral commission ne balangira because one thing that I've realized obululu bwa Uganda singa obwegendereza obwe Kampala babubala mangu musaawa 4-5-6 babubala mangu era opposition nebukola ki nebuwangula abantu ne baddayo ne bakola ki ne beebaka kakati obululu bwonna bukyuka okuva saawa 6 okukeera mugenda okukeera nga Museveni yabadde ali ng'ali kati jjukira nti n'amaanyi ge mwabadde nago luli eri emisana gonna gaafudde kuba mwagenze ne mukola ki ne mwebaka babageera mwebase obululu bwonna ne bukyuka kati ku makya bagenda okububakyusa nga muga birabye ebimu so mu mbeera ey'Abannayuganda nga tasobola na kusacrificinga even a day okulonda atule because I believe Bannayuganda singa balonda bonna nga basazeewo ne baganze leero sigenda kukola amaduuka magali kubanga zino sente z'okola leero tezikuyamba
encha abasajja bagenda bongeza amafuta babongeze sukali babongeze zonna bazitwala omulundi ogwo gumu. So omuntu atasobola kusacrificing lunaku lumu kuyimirirawo for the sake of abaana babazzukulu be naye kennyini anaasobola atya okufuna bidi ebeerawo mbwanonula ensi ye? Anti bonna abakoze revolution olina kwewaayo. Abo abatukinalako buli lunaku ne bagamba nti balwana naye taking a time. Era ekivula bakigaaniddeko ate ffenaffe ne tukikola ki ne tukigulumiza. Balina ne katimu awona babeera n'ebigambo bibateekaawo the historical ubeyitanga historical paka abantu tatandika okukivumirira. Okubeera ne historical kintu kya buswavu kitegeeza ki? Historical for what? Historical for the country? Bagenda lemeta terminology zayo zitubuzaabuza ate naffe tukibuukirako mangu nnyo historical baki kati tugandiwa historical babbi b'enkoko historical abayaaye kubanga kati bonna baafuka babbi. Uwenga mawa ya kutubuzaabuza na historical botafiire baani mwena mwafuuka babbi. Kati courage gy'ogamba kwewaayo ekyo tolina okwewaayo oteekwa okubanga weewaddeyo gwe ng'omuntu. Wayinyirwa kugamba Haji bane lwaki mwogera abasajja abo batemu abasajja abo bagaba obutwa bwe bagaba obutwa babugabe. Kati okwefear eyo gye bateeka mu bantu again kidda bbaka ku mind gye twatandise. Omuntu gwe banyigiriza okwata bwongo bwe n'olabanga omuntu ali wano mu America naye nawo ng'atiirawo Museveni. Mba munywanga nti anti politics zibyagala naye yeebuzaabuza n'akola ki? N'avaawo mangu. Bamutiisa for so long naati. Kakati yeyo fear eri mu bantu. Waloga nti obumalirivu ebintu biri ekeeyo. Eriyo okutya kuba abantu abatiisa. Eriyo obutamanya kubanga bamaze emyaka 30 nga bababuulira ti Museveni wa kitalo nnyo. Baba feeding the same thing. Exactly. Museveni wa kitalo nnyo. Museveni tasobola kujjikako. N'owulira omusajja mugezi oyogerako inagandi waine kasajja nga kenywezezza. Ebyo byonna tubiwulidde. Gaddafi yenyweza, Saddam yenyweza, buli abaali yenywezeza bonna Egypt Mubaraka yenyweza, bamuletera mu keji ngaki ngampologoma. Sudan benyweza. So ebyo byonna bibalina okugamba abantu tubane ensi yo gyagala ti oyagala change nti bw'oba oyagala change kino kyekibaawo. Freedom is not free. Abantu twogera ku kigambo kya free and fair election. Tejja kujja freely. But dictators, they have to be pushed out. Kofi Annan nga bwe nakugambira katumuddeko. Yakugambye abasajja bano. One, abantu baffe tubadde so tolerant. And we have allowed these dictators to do anything they want with impunity. Nga teri abakuba ku mukono. Kati batandise okubakuba ku mukono babagambako. Babuuka bakola ki? Batiisa. Katumba omusajja omuganda owulidde ali eri omusajja w'ekyagwe muzaala simanyi sese ali awo yogera kasasiro wano wotafiire boogera kasasiro oyo natunula simanyi erweru nyuzi namuwulira ayogera atandise okwogera ki abantu batandika okutegeera how much power they have. Lwaki erweru akomawo ayogere n'oluganda olw'ebitege ali awo ayogera owulidde alinga alya kikamulala ali mu luganda lwa bitege. Lwaki akitegedde erweru olw'okuba America yamukola ki yamutunulamu wano talinaawo property. Wano talinaawo ki property. Naye ekikulu kyamunoonyerezaako era gavumenti ya Uganda kasiteserengeta erweru akimanye musajja atumuteeso tujja kukola ki tujja kukwatako and it's there. Achirindenga ki achirindenga mbaga. Kati abantu bo tubawulire banasajja bajja balije atandise kwogera Luganda abaganda atandise kubawana mwe musinga abakazi abalungi mwe musinga bino byonna oyo nakasasiro gwaliko erweru akitegedde ekintu kikutuka ayagala kuleta good graces naye mu Buganda twerabira mangu
mu Uganda abantu basaasira nnyo abakalamujja enguleyo basajja waje bakyoli enguleyo tebasaasira mangu nnyo naye faawo mu Buganda tusaasira kisajja kirugwala kireke umuntu abavuma leero ekya n'abawaana kisajja kinamawanga mukole ki mukireke kigende. That behavior has to change. People have to be punished. Museveni nandi naye waliyo bagamba okusonyiwa banande mubiveeko ebyo byokusonyiwa abasajja bano gotodiringa mukazi njagala okubulya omanyi omuntu onjagala ogambe nti tusonyiwa omukazi yali wano North Carolina ogwo gwempa respect batta omwana we wulit naye nga abantu they are chanting for capital punishment. Omukazi najjiri mwana yajja to testify nti nze siri Katonda sitta kati nze omuntu bw'agamba nti I don't believe in capital punishment njagala batte mwana wo ogambe nti nze siri Katonda sitta oyo yakyogera. I respect that woman. Naye bano bonna bana bali wamu wano mu Massachusetts wano mubuukabuuka ne capital punishment temujagala naye bamukwatire ku mwana ayagala niba kwa mukaba nti muddugavu niba bakutegwe sema kulanga sigwa mutayagala bakuti kakati ekyo kyekikola kiki mwagala okusaasira Abannayuganda batanda bakosebwa bebasaasire naye Abaganda abakose olaba ono debate ya Idi Amin n'Obote abafiira mu mulembe gwa Amin bw'oyogera kwa Amin tayagala na kuwulira abafiira mu Obote tebaagala kuwulira kati Bannayuganda nze ndaba nti milioni nga 40 ng'ogyeko Museveni n'akagurupu ke owulidde bali mu bulumi bafa buli lunaku owulidde ate n'ekirala bwe baba balina sisitimu ekola emisango giba gibakutte kujjako nga muteesewo amnesty omusango bwe guba gukukutte bakupunishing for what you deserve. Omuntu okubba kakati nga bano bagaa nti nzige zigudde esente z'enzige bazibbye edda no like by some billions and billions. Ochimanyi tibagambye nti no tewali sente za electoral commission kati baba babyedde sente kati ne mukanja ate mwe namwe mukole ki mubeere so nice with them no nze kambuli mneze anaifa nze ndi mulala nze ndi musajja musiraamu tetugamba nti bakuba oli okyusa ate sekiro busiraamu tuyamba bukkiririza mu Bayibuli obusiraamu bugamba sonyiwa Old Testament obusiraamu bukkiriza okusonyiwa obusiraamu tebuli mukutta bw'obose I think sina masala tutwagala kugenda mu dini anayi Old Testament bagikyusa fe tetukyusako Bayibuli abasiraamu tukkiriza mu Bayibuli eri enkadde si zino zibazze bawandiika bagundi bafuluweero so Haji gwe kyogamba Bannayuganda nti bayitiriza okusonyiwa abantu baba basobya abantu babakola ebikyamu bwe bajja enkeera nga balaba ekintu kiyiika ne basekaasekamu Bannayuganda ne babasonyiwa ne baba embracinga so kitegeeza bawa abantu room okubabonereza for like 20 years and then najja ng'ebulayo gumu n'agamba banaye munsonyiwe ne bamusonyiwa ne byeyakola byonna ne byeyatta abantu ba Africa again sajjafe yafaali mu ttaka Kofi Annan yakyogera bulungi kankiddemu yagamba nti the African people have been tolerant baba toleratinze nnyo bano badictator obabe babakumye ne mbufuzi fetu bakumira mbufuzi wulide baba respectinze ate bo ne babusinga respect gye tukoze eki gye tubawadde is there something in Uganda? It is time Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, wona babale, Cote d'Ivoire. It is time to do it? It is time for these people to tell them off. Kubanga, what are we doing? We are giving our countries. Our children are our future. Tata wange yakyogera nze future. Nange ngamba nze mwana wange ye future. No mwana wange agomba mwana we ye future. Future yawe yetajja. We have been in 3 decades of poverty. Yet it's 3. Ebanga deni. Gwe future. A future yewa mwechika chewa mpakuzala wa. That you said that ni weru face. Kakati oli weru. Kakati oli mu America. Si checho. Kati nawo kabana bafe future. Naye agende yeyongere. It is time to put a stop on that endless future etajja.
let my grandkids be my future. Kubanga abaana nabo bali mu system we. Nabo babulidde mu system ey'abafere babaddiye fe batufera ekyo kyonna kikkiriza. Kumusajja yajja ne tumulaba ono ni yajja kubalidda wa Afrika ne America ne wana ne Bungereza ne wana mpoza akasajja kabbi. He is a big thief. Okuva we batandikira mu kubba enkoko mu kyalo ne babba ente zaffe mu nsiko ne babba buli kantu tebalekeranga bubbi. Kakati ffe tuba tolalayitinze nnyo for so long. Generation eno bannange nze mbeegayiridde mu abaana b'emyaka 25 bo balwanira mu ejo 25 eno time yammwe to take back your government. Wake up one day mumachinge nti twagala Museveni oveeko bakyuse bafune transitional government to create a free and a fair election to elect a person of our choice, the person that has been given the freedom to register, to vote, to campaign, to consult, to do all those pieces that brings a free and fair election. Okay. Good. Tuyanza nyo Haji. Tuyanzege. Tuline Haji Musa Sebunya. Amanya gange nange nze Semakula Musa program, Semakula Musa show. Atenga muli wano ku Kelo TV. Tubadde tugezaako kubeera nga tumulungula ensonga obaddala Uganda esobola okubeera ne free and fair election. Haji atubulidde ensonga ze. Haji abagambye bannayuganda musonyiwa nnyo. Naye mulekere okubeera nga mukola ki na musonyiwa. Haji abagambye nti tegenda kubeera free and fair election unless nga bannayuganda muzuukuse ne mubeera nga mweke nyini musitukiramu ne mubeera nga muclaiminga ensi yammwe, because nothing comes free. Freedom ogambye nayo tejja free. Freedom is not free. Haji okujjako ng'olina ekintu kyeweerabidde kyewandyagadde okwongerako ku nsonga y'okubeera nti bannayuganda basobola batya okufuna free and fair election. Nsaba obagambeyo obugambo butono nnyo ng'oyongera okukkaatiriza bannayuganda abavubuka abali e Uganda abali mu Bulaaya abali all over the world kiki kye basobola okukola right now, because tusigaza emyezi giringa 10 okubeera nga tutuuka mu time y'okulonda, naye abamu abaagala okubeera nga beesimbawo they are not free, tebasobola kutambula freely. Kati njagala ombuulire engeri gy'oleeta omuntu mu ring ng'omutaddeko ki empingu. Yeah, nekyokulala okulaga bannayuganda kiki ddala kye twetaaga comparing ku system y'ensi nga zino America. You've been here long enough okubeera nti olabyeko ku system, sijjaga nti yesinga okubeera fair naye inamu ebitulituli byayo, naye ku system ebintu ebimu nga amateeka gamu gasigala googera nga maki nga mateeka. So munnayuganda ali eyo munnyongerere omumpeere amagezi omala omusiibule Haji. Amagezi sigalina. Omanyi omuntu lwakugamba nti yeye alina answer. Omanyi mwegendereze nnyo. Buli omu alina answer. Answer eri mu mbeera gy'olimu. Oli South Africa kikyakutwala South Africa. Oli Canada kikyakutwala Canada. Oli wano mu America bulinaku America mbalangira nvi. Envi zikukubidde wano mu America kiki stress yawo. Stress eva ku kiku kanamba kalinga kanamba e Uganda. Buli muntu yenna abeere nti nno yenyigira. Ekyo omwana ekigambo yatandika ne kikwata. Webereremu ali Canada, ali mu America, ali mu UK, ali mu Europe, ali mu mawanga g'Abawarabu, ali South Africa. Ne bana abali ku ground bana abazeeyi fwe olidde kubanga oluusi tugenda ntuganirawo yagala kuva ku ki bamwana kandi waliwo ekizeeyi kiri nonga nti ani oli nti Haji Sebunya nti ffe tuli bizeeyi kakati ffe ebizeeyi tuyambe bana abaana ebyo ebizeeyi bibesige, ebyo ebizeeyi bimuntu, ebyo ebizeeyi bimawo, ebyo ebizeeyi bya Kena, ebyo ebizeeyi byotunu, byonna banange twetaaga unity for a common cause to resolve a common problem. Museveni and his henchmen. Tumira Hajati Mange Hadija Nakaliowa
tiyebale kunzaala ne Haji Ali Kibirige bonna bakyaliwo 89 87 wulidde bamaama baffe bafuna omukisa ffe tusobola okukola ki okubalabira naye nange njagala buli maama wa muntu abe n'omukisa ogwo siyinza kugamba nti ffe tuli bagezi ekyo kuba Katonda yabawa omukisa ogwo naye Katonda yatondabo njagala okumaliriza n'akantu kano omusajja yali president wa Pakistan Musharraf CNN yalaga ng'ali emmere ngaba akwata buno balese chapati nyama biki buli kantu konna akalya akwata mu bukwasi n'akwata mu ne bakola ki abantu ne bakola ki ne bazolwa amazokulya ne bagenda balaga omusajja mu kyalo nga bafumba bino ebigaati byabwe ebyo bye bateeka mu ki mu muliraawo bamubuuza nti tubadde nga twagala bwe tugamba nti nno osisinkanye Musharraf omugamba ki omusajja oyo n'agamba ekigambo kye mumbuziza kizito nnyo ne babuuza mukyala we n'agamba simumanyi Musharraf simumanyi kuba batya naye omusajja yagaa nti Katonda eyatonda Musharraf ye Katonda eyakola ki eyatonda ffe era Katonda oyo amanyi nti gyetuli Katonda eyatonda Museveni yatonda buli munnayuganda Museveni aleme kwefuula Katonda akatono ebyo bya Ssaabagabo jjajja Ssaabalwanyi Saabiki byonna mu bisuule bali banga bye batiisatiisa akasajja mugende mukatomere mukajjeyo mu abaana aba generation ya alright webale nnyo webalire ddala yo Haji Musa Ssebunyanja kyongerako nti ye awangalira wano mu America era nga akolera mu kitongole ekya Homeland Security tagala nkyogere naye nkyogera so amanya gange Ssemakula Musanze kyengendo bagamba ngenda balekera obugambo nga butono nnyo okusookera ddala abantu abali mu Boston Massachusetts ennaku z'omwezi nga 22 muyinayo discussion eya people power egenda beera ku kafaawo nkeerabiddemu naye nga eri mu Boston Massachusetts mukibeera ng'okebera mu video eno ogenda kubanga olaba flyer nga bweri eriko directions ne namba z'essimu zosobola okubeera ng'okubako ennaku z'omwezi 22 omwezi guno mubeere nga mwogera ku ki ate kyemwandyetaze byebyo bintu Haji byabadde abagamba kyemwandyetaze kyapeninge mu nsi yammwe wherever you are manya nti gwe ambassador w'ensi yo lwanirira ensi yo olabe ng'efuna eddembe zengenda bagamba ekigambo kiriwo ekitiya waliwo Amini oba yali ayogera saaliwo mu mirembe gwa Amini naye tusoma bisome yali ayogera n'abantu either baali bazanyi b'amizanyo oba bakubi ba bikonde nabagamba singa ref abeera nga ng'olaba akusaliriza ky'oba okola opponent omukube KO bona omukuba KO ref tajja musitulawo tajja muwa kitegeeza ki nti nga tumaze okutegeera nti gavumenti ya President Museveni ebba obululu atumaze okukitegeera nti buli muntu ali mu bukulembeze President Museveni yamuteekawo atumaze okukitegeera nti President Museveni yeetoolodde bannayuganda mu all aspects mu police mu maje mu electoral commission mu URA nti atandise n'okubeera ng'akozesa institutions zino okubeera nti anyigiriza beyeesimbyewo nabo oba baasuubira nti agenda beesimbawo there's some things byolaba be happening ewantu wootegedde okitegeera mu mbeera ng'eyo tuyina kukola ki bannayuganda muyina kukola ki byebigambo Haji byabagamba nti teri ddembe ligenda kujja mu mirembe kubanga ne President Museveni oyo gwe mulaba atukalakasa emyaka 34 teyafuna ntebe mu ddembe okujjako ekikuli yatukozesa exactly naye kyengeza kutegeeza naddala gwali mu Buganda omuganda baatukozesa naye Museveni mu myaka gye egy'obuvubuka yanoonya banne abavubuka abantu abaali bayina professions ennungi bw'otunuulira Byanyima engineer Winnie Byanyima mukyala wa Dr. Kano Kizza Besigye engineer bw'otunuulira Dr. Kano Kizza Besigye yali doctor in Nairobi nasobola osigalayo n'akola emirimu because he was earning Samson Kiseka Kigundu bw'otunuulira bano batenyefunza bali basoma otegera bonna banneebe nga woobalaba bwe bajja boogera
they could sit wherever they were comfortably. Yeah. There's so many. Abantu bonna ogenda obalabanga baali baasoma. Bw'otunuulira Kayiira. He was a professor. He was a professor. Lwaki yandibadde ava wano addeyo alwanire Uganda gye bamuttira? Lwaki? Bw'otunuulira ensi eno, everything is not about you, me, or the other. It's about all of us. Nze ne wennabeera obulungi, Haji ne wonobeera obulungi. Nodde Uganda nze nga ndi bubi nja kukuba akayondo. Kitegeeza nti gwe wali olowooza nti okudaalira nze oba osiraanya nze, naye wali weesiraanya indirectly. Wali osiraanya abaana bo. N'olw'ensonga eyo, abavubuka muzuukuke. Totunuulira Kyagulanyi. I've had so many silly stories abantu ze boogera. Atunuulira omuyimbi ono Bossimic. Is it oyo oba yani oyo muyimbi mu North yamala nagana meeting President Museveni. Ngibigambo byayogera nti Bobi Wine ye bwe baba bakuba, Bobi Wine ye yajja mu America, ye nasigala Uganda. Bobi Wine bwe baba gano okuyimba, bonna baba gano okuyimba, ne Bobi Wine ye agenda mu America, ye nasigala Uganda. Kino njagala nkibabuuliremu abavubuka. I've seen it happen mu nsi yonna mu bintu bingi ne bye tukola. Ekintu kyonna ekigenda tulemesa enkulaakulana mu nsi muno kwe kwepima mu buli muntu. Haji kwe kulowooza nti ffenna tuli equal just because tukola ekintu kyekimu. Haji kwe kubeera wano nga tutudde wano nendowooza nti nkwenkana. Just because tutudde ffenna does not mean titwenkana. Oyina kyonsinga nina kyenkusinga. Namwe abantu abali just because ozze ne weegatta oba osisinkanye Bobi Wine mukola naye mwagala okubeera nga mu twala gole emu. Tekitegeeza nti omwenkana. Ate kijjaako Bobi Wine oba omuntu yenna kiki kye yali before kuyingira politics. Because Bobi Wine before politics could afford okubeera nga akola ki? Ache mu America. Bossimic whatever wali okusobola kya affordinga. No, what makes you think nti because Bobi Wine muzze muli naye mu politics nti just lwakubanga bamututte mu America okujjanya. Azze mu America kubanga akisobola. Kyekikulowoozesa nti ye olwokuba azze naawe olina okujja. So Bobi Wine yeetikke miliyoni z'abantu 40 zonna ezimwagira zirete mu America. So twebereremu tumanye nti no struggle yiyo onunula gwe. Goyinza okulowooza nti olwokubanga otunira Bobi Wine nti yagenda otutuula ku ntebe esembayo, naye naawe weenunula gwe weebuuze wammwe gy'oli oli bulungi. I remember olunaku lumu ku Bobi Wine alina show gye yaliko eya Battle of Champions ne Bebe Cool. Buchaman n'abeeramu ng'ayogera. Bobi Wine n'amugamba naye Buchaman, gwe Katonda bw'akunyiiza ogenda wa sitaani. Bw'atyo yakireeta. Nga kyageza kutegeeza nti kale bwe mba nkunyiiziza era ogendera ddala wa mulabe wange ddala. Oshegera. Waliwo abantu abagamba n'atula naganze nvudde mu opposition, nvudde wa Besigye, nvudde wa Bobi Wine, kanzireyo wa Museveni. Ani aleese embeera embi gye tulimu? President Museveni. Katonda ganti odduka ne bannaaba opposition atoddeyo omuntu yenyi the oppressor. Bana twebereremu. The likes of Bamayinja. Bana abawala ba full figure. Bani bonna mubamanyi nemiti. So nze kyengenda okugamba gwe omuvubuka nga tukyayina endowooza egamba nti Bobi Wine agenda najjanjabibwa Bulaaya, nti Bobi Wine agenda ebweru, nti Bobi Wine agendako out. So Bobi Wine we yayingira politics olwo yasiizinga okubeera omuntu. So twebereremu tumanye nti eno revolution si ya muntu. Kabeere Bobi Wine asobola ovaawo, someone else will come. Eno revolution Besigye yali agikulembera. Olwaleero twogera mannya ki? Bannamawulire bakyusa eddakiika emu. Olwaleero obawulira bagamba Bobi Wine lead of opposition. But some 3, 4, 5 years back it was Besigye. Kijja na kubeera uno lunaku olulala Bobi Wine ajja kubanga erinnya lisibe bakola ki? So kati gwe sooka otunuulira ensi yo okuachivinga byonna aji byayogeddeko. Tetusobola byachivinga tukyayina mindset ento. Amanya gange nze Semakula Musa. Programu eno tubadde twogera ku ngeri Uganda gyesobola okufuna free and fair elections. Oba kisoboka oba ddala tekisoboka. Mukitegedde mu system ye Uganda nga president yalonda abantu. Ekyo kiba kirooto ekisembayo. Naye ate kisoboka
tusobola otaninga ebintu the other way what round. Soka weebuuze bw'oba tosobola kuwaayo lunaku lumu kuyimirirawo okumaaka luluko, kuyimirirawo kalabe nga bakabala, kuyimirirawo olemese oyo agenda okukabba. Bw'oba tosobola kulaga bukambwe bwo omuntu gw'olabidde ddala nga zabba akalulu, then gw'olowooza eno ensi ogenda gijjawa. Ba President Museveni leero bemuwaana oba betuwaana batta abantu bakwata emmundu ne bajja eruweero ne bakuba amasasi gw'olowooza emmundu evaamu ki? Amanya yinze Ssemakula Musa, Hajo ki alina ky'obongera oba ogatadde? Ssemakula Musa Katende, program Ssemakula Musa Show. Mwebale nnyo okubeera nga mubeerako wano ku Kelo TV. Mukama Katonda nsaba abankuumire, mweyongereyo mubeere bulungi. Video eno gyongereyo n'omulala agirabe. Gwe tunyiizizza ojja tusonyiwa naye. Bino byonna tubikola lwa nsi yaffe Uganda. Mukama Katonda abakuume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.